Brian, how are you? It's all right. What are you campaign? Where's you? Let's see a man. Hey, who you have up for that? Nabbi omulama Zimbala n'oli emmere. Kasita bagifumba bulungi. Wategese ekivulu, nalabye ekivulu kyo Nabbi. Era nakitegese ate ngenda kujja n'abayimbi. Kinabbeera wa? Kigenda bbeera Kasubi ku Patron. Wetesidde otya? Nze mbeera mmanyi buli kimu era ntuuka eyo n'embikwasaganya bulungi nnyo. Katulaba oli ku ssomero, oli mu kusoma. Olwokutaano kivulu olinakola practice kalina bikola otya ate nekwaliyo okusoma. Era just nja kufuna obudde bw'okusoma. Era male ngende mu practice ate nga mbeera n'okukola practice mangu nnyo. Awo male ngende ku kivulu. Naye bwe ntuuka ku kivulu jjukira ababeera bakyali mu bayimbi abalala. Kati nze mbeera nkya practice nga naye nga mpola mpola mu mutima gwange nga tewali awulira era ntuuka wali ku kivulu nga mbimanyi.
ne wetubeera mu mmotoka era mbeera practicing. Singa ekivubo ekyo wakikoze wano eno weesimbyewo noyimbira bato banno naye kikuwa kitutte eri ate mu bakulu lwaki kikoze wano mu bato banno anti kati nina okugenda gye bagenda okukwatira live ate kati bato banno banajja batya eri okuwagira bajja kunsanga ku TV babagambye kasita njagenda obudde awo naye nga si bwa regulo. Abantu basuubire ki ekivulu kyo basuubire nti bagenda kufuna omukisa okuva gyendi amagezi n'ebintu byonna bye baagala. obena basabira mu kivulu iye obeetegekedde iye baleeta abantu bajje bakuwagira ku lunaku olwokutaano bawulire n'ekifo kyogenda okubeeramu nga sinaba bagamba ntumira dadi wange Nabbi Muyingo Moses Bright ne mami wange Nansasi Joyce Muyingo ne bamemba ba church mwenna mbatumidde wamu n'abasomesa ab'okusomero lyange n'abaana bonna mbatumidde. abantu bayite bajje mu kivulu bakuwagire mpita mwenna bamemba ba Goziring Tower temwerabira nti ku Friday eno nti ngenda ku kivulu Kasubi nyimbe era nsaba mumpagire ate si mmwe bamemba ba Goziring Tower nammwe abantu abalala abampagira mu nnyimba zange era nina n'abayimbi bengenda okuleeta omu ye Nabbi Muyingo Moses Bright dadi wange iye era ennyimba ze muzimanyi ayimba era musumba iye omulala Umar Mwanje eyayimba kanjiwewo omubiri omulala Sapa Jacks eyayimba Baby n'abayimba abalala bangi nyansomba lino ye jjajja wange yayimba Kapyata ngenda kuleeta n'abayimbi abalala bangi. okuyingira sente mmeka okuyingira oba tubuuze manager tubuuze manager iye ekya sente iye omanyi nti ogenda okukola Nabbi sooka osabire ku bantu abalina okumukisa abali abakulaba ayi kitange ali mugolo nsabira omukisa ku buli mwana nsabira buli muzadde afune sente ezitwala omwana we ku ssomero babeere nga basoma bafune amagezi ne batica bonna babeere n'amagezi nga basomesa abaana ng'ate babeera babisomesa nga tebakopa wonna oba mu kitabo nga bo babimanyi mu mutwe gwabwe n'abaana babikwate mu budde obw'amangu. Nsabira ne mami wange dadi wange ne buli muntu nsabira abo abali ku mirimu Mukama abakozese bulungi tebabagoba ku mirimu ne bwe babagoba bafune emirala nga jjo tebagenda bagoba babasasula tebababba nga buli omu afunayo ekyayagala. Sabye amina. Anti omanye ennaku zino Museveni yatuwa eddembe esookera ddala lyakwesalirawo ate ekirala essomero nalyo lirina amateeka gaalyo. Kakati twalabye posita ng'efuluma bwetyo ate ffe eri ku kyaki eriko bayibuli
Waawe yamala okulaga nti agenda kwesimbawo twafulumya posta eriko Bayibuli. Kati yatuuka wano ku ssomero ne bakyusa situmanyi lwaki naye esinga mu byonna tumusabira obuwanguzi mu kifo kye yeesimbyewo. Omulabanga ebyobukulembeze abisobola. Abisobolera ddala. Omanyi obukulembeze lwakuba nti ensi yayonooneka. Obukulembeze byetaaga bintu bisatu. Kubeera nga olumirirwa abantu b'oli nabo. Nga tolya nga tebannalya. Era nga tolya nga tebannalya abantu bano buli woolya nga olya nga bo tebannalya ate n'otasuubira banoonyeza kulya. Kiba kibi. Kati Brian akiina. Ye muntu atalya nga banne tebannalya. Ekyokubiri ng'olina amagezi ag'omu klaasi n'ago amazaale byonna abiina. Era ne b'obuuza abasomesa kubanga lwakoze pepa obubi aba n'ekyenda. Lwakola obubi naye abeera 195 and that kati ayina ag'owaka era nago galaba. Ekyokusatu okubeera nga ofokasinga buli kiseera olina ky'oyagala okugattawo. Kati ye mwana okuva twamuzaala nti buli kiseera aba ayagala kugattawo. Saawa zino omwana tumulina naye olwedde alina ennyumba yagattawo ennyumba mu famire. Yewe yakola ssente era ebyakalulu obimanyi. Bannayuganda temwemanyi anti yagamba akalaba agenda kawangula naye era omanyi ebye Uganda n'ali ku bukulembeze bamubba n'ali ku wansi era okubba ne ku masomero kubaayo. Akalulu nze munaye akalulu nkamanyi kubanga era ne 2026 tugenda kayingiramu naye era tukasuubiramu bingi. Yes, osobola kawangula mu bantu wali mu kulangira kubanga era mpulira position gye yeesimbyeko kuliko mwana wa musomesa atolabaawo electoral commission we yeekyusa. Alina ekivulu ku Lwokutaano nga 3 Matters Day. Ekivulu twakiyise ntandise. Lwaki tusiise ntandise? Atandise okukola ebivulu. Tumuwerekeddeko. Okubeera ku ssomero, Brianna is talented in music. Music tagwira mugwire. Nina abaana 7. Sitya kwogera abaana bennina. Naye banneera baali bayimba. Naye omutuno omulaba nti kugamba alinganga oba bamuzaala bayimba. Kati is a person gw'okasuka stage n'omuga agenda oyimbe n'ayimba. Kyova olaba nti we are very sure nti ajja kuyimba. Ate kyova olaba twasazeewo ayimbe live. So CD abantu bakakasize ddala nti yoyo Brianna yabadde ayimbanga ennyimba zino. Kubanga abamu babadde bamulaba babalaba videos ze bagamba ayimba already ennyimba ze bayimba dda ye ajja buzinazikola video kati ayagala aziyimbe nga ziri live. Kyova olaba ababadde babuusabuusa abadde bakola ki nga 3 oguno ogw'omukaaga oguno gwennyininyini gwe tulimu ogw'omukaaga nga 3 Matters Day fe tuli ku patron. Ekyenjawulo nze ngenda kuyimba ate andi kati bulijjo babadde bamanyi mu kubasabira kati ngenda kuyimba era n'akalango mukawulira nzike ngenda kuleeta amazina amapya manyi mukoppanya amazina kati nagendeeta ni bagakoppe twakizuula kati nago bagayite ki kubanga oli omwana bwe yazina gali amazina ne bagayita Stamina kati nange ndeeta amazina ge bajja okuyita Nabbi style olwo ono enyinyini Nabbi Sangora naye bamusuubiremu kubanga agenda kuyimba ate n'amazina n'okubasabira agenda basabira. Yes, enteekateeka zitambudde bulungi kubanga era omanyi buli oba n'ekivulu bannamawulire ne bakyaniiza kiba kirungi era mbeebaza bannamawulire mwebale kwaniiza ekivulu. Buli kimu kiri set kubanga n'amasannyalaze ne ganaaba gagenze generator already weeri kati kyenja okugamba ekitali set already tiketi tugenze okutuuka leero tuyingidde tulaba n'ekifo kiringa ekifunzeefunzeemu. So amazima gali nti enteekateeka zo ziri fine, so fine. Enkuba ne bweba etonnye we tugenze wali abantu tebatya nkuba
twasalawo tunonde ekifo ekiri covered bulungi, waggulu wali covered, wakavalingiddwa bulungi, kuyingira mutwalo 2 VIP, mitwalo 5 table. Yali ya million namba, naye tulina abaana abamwagala abali bweru ne bagamba nti bo buli mmeeza gye balabako bakisasudde 5. Ate si bino ebyabayimbi bye boogera bwogezi, si reality. Bo abaana abali bweru ayinayo timu Nabbi Sangora eri bweru, ye yagamba ebala mmeeza kubanga tisaawa zino twakaweza mmeeza 4 already era basindise sente zaazo. Mmeeza buli bwe yeeyongera nga bo basasulako 5 zaayo, so kati mmeeza nesigala ku 5 naye nga tugibale nti eri ku miliyoni. Ekirungi ekimu kuwagira mu talanta z'abaana kirungi kubanga waliwo nekyetulaba kati mu ggwanga kagamba bw'oba ovaawo omwana ono asobola kusigala kutandikira gwe wakoma, kyekisooka. Ekyokubiri, bw'owagira talanta y'omwana omuyambako bintu bibiri, kubanga abaana bano basoma okusoma ebigendererwa by'okusoma, okumanya n'okubeera obulungi. Saawa zino Sangora talanta ye ey'okuyimba ne wetufiira wano saawa zino pozi nga bamubbye bubbi nyumba ye, ne wetufiira wano yayimba ne bamuwagira ayina ennyumba. First of all kyenasinza okulaba saawa zino atagetinga kubanga afuna business endala nga ye 7 years old. Ekyokusatu atambudde era ayina jane. Kati buli wowagira talanta y'omwana oba omusindise okubeera nga otandise okupevinga weezize amakubo ge gaba gatandise okulabika, aba atandise okulaba gy'alaga. Ekirala oba oyambye eggwanga, kubanga tindaba ku Sangora nti wali abaana bangi abali mabegawe, ayina abaana mikwano gye abaweererwa because of her. Kati ntunule abaana abayimbi abaana nga ono omwana gwe bayita Fresh Kid, ayina abaana banne boolabanga nga bamufunyeemu. Tulina abaana bali betumanyi bage nga ayina zaabu, yafunye zaabu, yatambudde kati ali mu mawanga, yawangulira Paris, yawangulira Gindi. Kati omwana oyo ayina bangi bagenda okuyamba. Kati it's a very good idea. Nsaba abazadde bannange bw'ozuula mwana wo ate oluusi omwana oba tomanyi, tandika okumunoonya, mukasuke wano, mukasuke wali ojja mulaba. Abamu tebajja kubanga Brighton, beetaaga kuvumbula n'omuvumbula n'okiraba n'okisapootinga. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire King Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.